Essala ya nnyaffe Bikira Maria omulungi omukuumi w'amaka mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi n'abakyala omulungi omwagalwa, nnyina Katonda ataliiko bbala, kulonza olwaleero kuuma enju eno nga gwagitwala. Ayi nnyaffe omwagalwa, giwonye kawumpuli, omuliro era ddu kibuyaga, gitaase n'okugwa mu bijawukanya n'ekereziyawo, gitaase n'okulumbwa ababbi n'okulumbwa abalabe abalala bonna ab'ekyejo. Ayi Maria omulungi, kuuma abasulamu, otukuume nga tufulumamu, otukuume nga tuyingiramu, otutalize tuwone okufa ekiwatukira, otuwonye buli kabi konna na buli kabenje, otusabire eri Katonda tunywerere mu buweereza bwe, tufe nga tuli baganzi be. Amiina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bw'obuggye byagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuweerere emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukolera obubi, totutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe, oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana ow'endayo naye wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Paatiri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Bikira Maria eyagwa munda nga toli mu kibi kisikire, otusabire ffe abaddukira gy'oli. Ayi Bikira Maria eyagwa munda nga toli mu kibi kisikire, tusabire ffe abaddukira gy'oli. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.